Zabbuli ey'ekikumi ana mu omwenda. Okutendereza kw'abantu ba Mukama. Mutendereze Mukama. Mumuyimbire Mukama oluyimba oluggya, n'ettendo lye mu kkuŋŋaaniro ery'abatukuvu. Isirayiri asanyukire oyo eyamukola, abaana ba Sayuuni bajagulize kabaka waabwe. Batendereze erinnya lye nga bazina, bamutendereza nga bwe bakuba ebitaasa n'ennanga. Kubanga Mukama asanyukira abantu be, abawombeefu abawa obuwanguzi, abatukuvu bajagulize ekitiibwa, bayimbirenga olw'essanyu ku bitanda byabwe. Batendereze nnyo Katonda waabwe, bakwate ekitala eky'obwogi obubiri mu ngalo zaabwe, okuwoolera eggwanga ku mawanga, n'okubonyaabonya abantu, okusiba bakabaka baabwe n'enjegere, n'abakungu baabwe n'ebisibo eby'ebyuma, babasalire omusango ogwabawandiikirwa, abatukuvu be bonna balina ekitiibwa ekyo. Mutendereze Mukama.